Okusinzira ku ssentebe w'ekibiina kya Uganda Midwifery Council John Kennedy Wakida agamba nti ennaku zino abasawo bangi bayitiriza obukambwe eri abalwadde abagenda malwaliro gaabwe okufuna obujjanjabi nga kino kiyinza okuviirako abantu okutandika okwesamba okugagendamu okufuna obujjanjabi. Wakida abadde ayogera eri abayizi abasoma obusawo ku ssomero lya St. Francis School of Health Science n'amataba Mukono agamba obukambwe abasawo bwe balaga abalwadde kikyamu kuba omuntu oyo naye abeera nga teyayagala kulwala. Wakida asabye amasomero agasomesa abasawo mu ggwanga okulaba nga gatandikawo amalwaliro gaabwe nga kino kijja kuyambako okugabira emirimu abayizi bye basomesa wamu n'okubayambako okutendekebwa. Y'omutandisi w'essomero lino Peter Kiwanuka Bosa agamba nti mu kaseera kano bali mu kaweefube w'okuzimba eddwaliro lyabwe ku ssomero lino kiyambeko abayizi okufuna bwe beegerezaamu okufuna obukugu obumala. Bano babadde ku mukolo ogw'okukuza olunaku lwa St. Francis ng'essomero lino era Chancellor w'essaza Ekkure Lugazi Reverend Father John Chrysostom Serada akutidde abayizi okwewala akawuka ka siriimu. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.